Panange ab'emikwano tubakubira omulanga atagala obuyambi. Waliwo omuwala Itungo Rose eyakira mu kampani ya Steve Contours esangibwa Kireka Namugongo Road. Steve Contours omuwala bamuyita Itungo Rose yakira mu kampani eyo kati yafunye n'obuzibu bakama be bamukasuka mu ddungu ku Saturday ne wabawo abantu abamusangayo nga beefula poliisi ne beefula abagala omuyamba naye we bamutusiza abagenze ne bamutusa mu ddwaliro ne baba nga bamagala kusamba ozinaganya oziweereza n'aba nga communicatinga naye nga yali nga talinako data kati mu communication ye n'aba nga tasobola kusharinga ki location ewawaali kati wabadde olunaku lwa Tuesday n'agezaako okutoloka ku bantu abo we bamutadde bamukuba ali ku mbinga ali eyo kegamba bamutulugunya n'agezaako okutoloka ekiro ssaawa 5 kati bwe yatolose n'aba nga atambula ku kkubo olwo ne tumuweereza enamba eza poliisi entuufu n'azikubira kati bwe yamaze ozikubira ne wabawo motoka endala emutuukako ne beefuula nabo nga poliisi nalowooza ndi baabo bakubidde kumbe ngebe bali babadde nabo be yatoloseeko ne baddamu ne bamukwata ne bamuza wabadde kati be bamutusizeewo bamaze ne bamutyako essimu wetwogerera wano tetukyamanya ebiti ebimufaako kubanga essimu takyaliko essimu kweri naye abagiina baabwe bamutulugunya kati tukubira omulanga e Uganda ku muntu yenna oba ku kampuni ye esobola kumutaasa banange mutuyambeko mutuyambe akatambi kano sikakadde wabula twaka wano wetukalikodinga esawa eno nnaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omukaaga Joni tusaba obuyambi banange ku buli muntu yenna bwe kiba kisoboka musheyalinga abantu wena asobola okututaasa batuyambe Mukama Katonda abeere namwe. Leero ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omukaaga kano guno audio temulowooza tubadda bwa leero olunaku lw'omwezi lumu omwezi ogw'omukaaga tutambuza ekifaananyi kino na zino audio tusaba kampuni ezo eyaleeta omwana ono okuva e Uganda bambi amuyambe tugezezaako ku kampuni y'e Saudi biganyi omuwala bosi we yamuteeka mu nju endala n'amutunda awalala okumujja awalala jjo n'amutwala mu ddungu efamile endala gye yamutundamu kati yali eyo mu ddungu nga kyalina essimu n'atutegeeza yali awo agenda okulaba emmotoka nemunona mu ddungu eyo nemutwala mu ddwaliro nga tukyakonekitinga kakati bwe yatuuka mu ddwaliro ate abalala abantu ne bajja ne bamugyawo ne bamutwala mu kiyumba ekinene ng'akyalina essimu ne tukubira ofiisi y'e Saudi gye yagiramu ofiisi y'e Saudi negamba nti client we gwe yamuwa yamutunda walala tekyamuvunaanyizibwako kati ne tugezaako omutaasa kati bwe bamugalidde mu kiyumba ekyo n'amalamu olunaku lumu bwe bayise muleetera emmere ne beerabira oggalawo nyumba ebadde nnene kati n'adduka natugamba nti nzibuse kati mu kudduka ne tumugamba munnange ne tumuwa enamba ya poliisi okukubira poliisi ate bali bennyini be yatoloseeko ate nga be bazze befudde poliisi kati essaawa zino tumunoonya talina n'essimu bagimuggyeko tusaba kampuni eya Uganda eyagiramu bannange batutaase audio zizo 2 batutaase bamutaase kampuni eno bakubira abali eno kati essaawa zino tetukyamanyi kyekimufaako banange mutambuze audio eno n'ekifaananyi kino omwana ono bamutaase omukyalo ono mukulukadama TV gye baliko kansubire nti oli bulungi mukwano otaddeyo eyo audio ezo tunoonya sisita waffe ono omuwala golabyawo mu kifaananyi bambi mupostinge wonna ali mu buzibu kati essimu bagimuggyeko tetukyamuwuliza audio ziizo ojja kuwuliriza ebirimu